amawulire agava kebulo gwanga amawulire agava mu club ya Liverpool gagamba club ya Liverpool bagala Mosambi Ryan Chake wa timu ya Olympic Lyon asoro kwanti abegata ko mu chanali omwako guja agava gwatiza nti akavubuka kanu Ryan Chake a Liverpool maza kabanga nge kagana kakati etanso kwange kole nteka teka ezokulaba nti akavubuka kana akasoro kobe minana ateka sono kwanga kakuba ko mabali yao bagenda masto kwanti bakaleta Ryan Chake Ryan Chake ono yakagena masto kwanga asobode asobode kwanga kena masto kwanga kube diba abwetu mutima ya Olympic Lyon okumala kabanga agava gwatiza nti aba Liverpool echaba tundo kubanga bongera mu amanyi okulaba nti bagenda okufuna Ryan Chake alwa kubanti atimi Olympic Lyon kakati omutaka walusimbi abe kubyampe ati wachaina simbi buluchi mutima eno atenga timu eno atenga timu eno Wetyo timu ya Olympic Lyon omutaka walusimbi abe kubyampi abagaga tebayimiridde bulungi mu byensimbi kakati kino kye kiretedde aba Liverpool ogamba nti mumbeere eno nga basajja ba Olympic Lyon omutaka walusimbi abe kubyampi bayinza okugenda masto kwanga bakola ki bayinza okugenda masto kwanga bayinza okubanga bawulizibwa okutunda akavubuka kano ka Ryan Chake atundibwa obukadde bwa pound 2.5 Liverpool yagala kwanga emutwala asobola okuba nti abegattako Ryan Chake abenga abakubira eddiba omusambi ono amajwanga Mathis Ryan Chake ya kazanyira timu ya Olympic Lyon mpira chikumwa 5-2 asobodo kwanga tebagos 20 yazaliwa mu kibuga Lyon mu gwanga lya Bufaransa ona asobodo kwanga akubira timu enkole ya Bufaransa asobodo kwanga akubira timu enkole ya Italy kwatikane timu enkole ya Algeria asobodo kwanti abakubira wa miaka 2 mugomu bwete timu ya Liverpool yagala kwanti moja mu timu ya Olympic Lyon asobodo kwanti abegata ko mukadde kanongo mutaka olusimbi abekubya mpi atiba tibanga tubudao amauli agava mu club ya Barcelona gagama chaba club ya Barcelona bolekedo kwa nga bafuna obukadde bwa euro 3 bedo okuva mu kibiina ekiduka nyumuza nyugo mpira ku dunia kuno ekya FIFA mu mbeera ey'okuliyirira omusambi Ronald Araujo yasobola okubanga afuna obuvune yali nga akubira ttiimu eggwanga erya bwe yali nga akubira atimu yeggwanga lyabanapa bawulugwe ajukira nti omuzibizi wa timu ya Barcelona Ronald Araujo yagenda masto kwanti afuna ovune mwezi gw'omusanvu yafuna ovune obw'amaanyi yali azanyira timu yeggwanga lyabanapa bawulugwe mu mpaka za Copa America ezaliwo juzaawo yagenda masto kwanti afuna ovune omusambi Ronald Araujo okuva otaddanga mu kubanga akubira Barcelona basobola n'okwanti bamulongoosa kigambibwa nabwanaba nga akomyewo mangu nnyo Ronald Araujo wakoma mwezi ogwa December mwaka guno okudda mu kubanga akubira timu anafa Barcelona amuli agava ugateza nti olw'okuba nti ono yafuna obuvune ng'akubira ttiimu yeggwanga kiba kikakata ku kibiina ekiduka nnyo mpira mu nsona ogenda masto kwanga kiririra klabu ye olw'ebbanga lyamaze nga tagenda masto kwanti abakubire boya bweto FIFA mu mbeera eno esobodde kwanga ekakasa egenda kwanga ekwata ssente ezikunukiza obukadde bwa euro 3 ebengeebwayo olwa ttiimu eri ttiimu ya Barcelona olw'okuba liyirira olw'omusambi waabwe Ronald Araujo yasobola okwanga afuna obuvune bwe yali ng'akubira ttiimu eggwanga lyabanafa bawulugwe mu mpaka za Copa America abasajja ba Barcelona boolekedde omugatto okufuna obukadde obukunukiza obukadde bwa euro 10 olw'okuba nti ono si musambi yekka yafuna obuvune ng'akubira ttiimu eggwanga n'omusambi Gavi Kotka Pedri bonna bafuna obuvune nga bakubira ttiimu eggwanga lyabanafa Abaspana kakati kwetu Barcelona buli musambi egenda kwanga efuna osente ezira mu bukadde bwa euro 3 nga FIFA egenda masto kwanti ebalirira olw'okwanti abasambi baabwe bafuna obuvune nga bakubira amawanga gaabwe akale bwetu bagenda kwanti balirira ttiimu yanafa Barcelona egenda kwanga efuna akasente mu basambi okuli Pedri Gavi Kotka musambi Ronald Araujo Bwetubanga tuvudao amawulire agava mu ttiimu yanafa aba Arsenal gagamba nti abakungu ba ttiimu yanafa aba Arsenal mu bbanga Sweden boolekedde okwanga balangirira nti waliwo abasambi be batadde katale be bagenda okwanga batunda mu Januari w'omwaka ogujja okusinziira ku yaliko scout wa ttiimu ya Arsenal bamuyita Mike Brown avuddeyo n'ategeeza nti nkitegedde konti abasambi basatu Arsenal egenda kwanga batunda mu Januari w'omwaka ogujja okuli omuteebi Gabriel Jesus bagenda kwanga bamutunda omuzibisi amajwanga Alexander Zinchenko ono mukune bagenda
bagenda kwanga bamutunda tena masatu mu Scottish amudwanga kerantenyi barobo bagenda kwanti babatunda seno yagala kwanga tunda basatu banesubulo kwanga fura sente zinzo kwanga zileta yo komutebe rango omuteebi watimya Sporting's born Victor Yokeris yomoku watebe timya seno begenze master kwanga teka kabiri wetu luga teka kubasengeze bwetubanga tuvudao yaliko musambu watimya gwanga ya Romania na akubira ko klabu ya banafu abachause namba Adrian Moto yamaze dogena master kwanga agwambento Adrian Moto aweto kuna kulokubere yagenze master kwanga ekifana nche kitekebwa mchisenge chibi afayo echaba sambi awaku bediba ni wakuna kuna walimu klabu ya Fiorentina yuki antu msajono Adrian Moto miaka makumiana mwetano onono ya kuwila timanafo we Fiorentina okuwa mwaka kwa bile mkago kutuka mwaka kwa bile kuminagumu ya solo kwanga zanyi mpira chikumu wana msatu mitinya Fiorentina Adrian Moto na solo kwanga atewa goals mkaga mwenda Adrian Moto kunako loko bile waluo mkolo makogo guwati gekido atimi ya Fiorentina walimu kwanga ilia Italy ogena masto kwanti wasi miemilimu Adrian Moto ya solo kwanga kwa timanafo we Fiorentina fana nyiche basobodo kwanga bakiteka mchisenge chebya fayo echaba sambi abasobodo kwanti bakubediba ne bakuna kuna mutimira nafa ba Fiorentina bwetu ne basobodo kwanga ekifana nche bakitekayo agavayo gateza nti omusajja ono Adrian Moto asiye musambi asosoge na masto kwanga teka mchisenge chebya fayo cha timira nafa ba Fiorentina echabo abakubediba ne bakuna kuna mutima eno waliwo musajja go bayitanga Baulio aperene yaemba Fiorentina kwangule chikope challenge mwaka gol 15 mukaka bamutekayo awaliwo Bernardo Arogora onono ne yaemba timira nafa ba Fiorentina okwangula chikope mwaka gol 19 mwenda ateno musajja mduanga Bruno Beatrice nono ya solo kwanga yamba timu ya Fiorentina okwangule chikope cha Copa Italia mwaka gol 17 bona bage na basto kwanga wate kwa mchisenge chepi ya fecha timu ya nafa Fiorentina watu Adrian Moto diva yalikuba ya kuwila kwa timu Aligas na kuwila kwa Dynamo Bucharest mugwanga liye wabu era Romania ya kuwila kwa timu nafa wa Inter Milan na kuwila kwa Elas Verona Adrian Moto ya kuwila kwa timu nafa wa Pama na kuwila kwa Chaos Livorno Juventus Shoshena Ajax wa Petrule kutika timu ya Pone ne timu nafa wa Fiorentina solo kwanga chikubila kwa Adrian Moto ni aliko musamba timana fa wachausi ya solo kwanga zenye mpira samu samu kutimie gwanga ya Romania na atiwa gosu makumi ya satu mutanu kakati kunaku roku wile chiro chifana nyeke cha solo kwanga chitekewa msenge chevi afayo chava sambi ava kuwe divane wakuna kuna mtimana fa wa Fiorentina Bwetubanga tuvudao amaulire agava mu club ya Liverpool agava mu Liverpool gagama tiba Liverpool bali mukwepikira mutebu wa timu ya Real Madrid miaka 2 mukaga Rodrigo bagara kubanga bamuja ku Stadio Santiago Bernabeu atundwa mukadwa pound 18 contract yagwa ko mwaka gwa 2029 kakati bwete abasajja ba timu ya Liverpool abetaga Rodrigo asoro kwanti abegatako agene masto kwanga bakubire dibo kusinda ko maulire agasudo kwanga bako side zayo a Rodrigo abasajja bamwetaga abasajja ya watu ya Liverpool bagala kwanga bamutwala asoro kwanti abegatako atewe tubanga tuvudao kimaze okwanga chikakasiwa anti yaliko musambe watimana fa basona na abakubire dibana kuna kuna Lionel Andres Messi kustene akakazanga bwagenda kwanti abera ku mukolo makoge ogwo kujaguza ngabo jiweze miaka 25 muchanga timu ya basona etandikibwao atimana fa basona ngenda kuzomesa amakumi abiri mwenda omwezi guno abwetu rugendo kwero unaku abakunga basona no bagenda kwanga basagambiza no kwanga bajukira ngabo jiweze miaka 25 muchanga timu ya Barcelona enenkubi egena masto kwanga etandikibwao mwanama ulire amajwanga Tot Costa akakaza nti Lionel Andres Messi ango mukwalika basamba timu ya Barcelona kaingo agenda kwati no mukola agoberako era nti president watimana fa Barcelona John Laporta yasodo kwati amweleze barua emukowola okwanga jam asobole okwanga etabako mukolo guno ogwo kujaguza ngabo jiweze miaka 25 bochanga timu ya Barcelona etandikibwao ne etandiko gena masto kwanga efuka kagogo yegena masto kwanga kuba bulikiramo kunako no luimba olwo kujaguza ngabo jiweze miaka 25 ja timu na fa Barcelona lugenda kwanga utongozibwa eranga abasambi abaliwo mutima na fa Barcelona na bali kaba samba timu na fa Barcelona bonna bagenda kwanga bayitibwa okubera ku mukolo guno gena kuzomesa amakumi abiri mwenda omwezi guno agavudde ugategezeza anti wete abali kaba tendezi wa timu na kuli Frank Rijkaard okuli Alozas Paulus Maria Vanyalo Wenkeje okuli Pep Guardiola bonna basobodo kwanti waitwa kumukolo makoge ogwo kujukira ngabo jiwezi miaka 25 changa basone tandikwa onenga Lionel Andres Messi abote leo mukologo atagenda kwanga agutumira mwana agenda kwanti aberao agaba mu club ya Real agategeza ati president wa timu ya Real Olivier alitanga akubye akombe kwa bazeriwa na agama to mutebu Jonathan David atagenda kwanga ba mu timu na mu January wo mwaka ogujja amatimo okuli Bayern Munich Juventus
Juventus Inter Milan bonabe pikiro omuteebi ono Jonathan David bagala basolo kwanti bamutwana nenga president Watmana Fabarel Olivia de Litanga avudo nategeza anti wakiri okwebuka nemba gamba Jonathan David mu January agenda kwanga askala mutimano aitana jagenda gamenti abadde betaga Jonathan David mu muve ko kila konko ko keva ku chegoro ono tagenda kwanti abega taka agenda kwanga askala agenda kwanga askala mutimana Fabarel mu January ate club ya Inter Milan yagala kwanga etwala namba 3 wa Arsenal bamwita Alexander Zinchenko aka Ukraine kano miaka 2 musanvu abante Milan bakalaba musupu bagala kwanga bakatwala kabakubira namba 3 Alexander Zinchenko tachali musutu wa mutimana Fabarel anto mutendes emirundi ejisinga abo wata kutejulie ntimbo kuba katsato akwata Ricardo Carafiole oluso kwanga akwata Jacob Kuyon nabanga agegenya kanamba 3 mfocho kwanga chance Alexander Zinchenko kalibwetu timu ya Inter Milan yagala kwanga mutwana atagava mucheuse gagama namba 3 wa cheusa mujwanga Benjamin Shirwell amu January yali gata ko club ya Juventus aba Juventus bagala kwanga bamutwala ku byaske jukira tyali namba 3 wa eva mujwanga Juan Kabale yagenda masto kwanga afuna vune kakati aba ive bagala kwanga batwala mwana mlenzi ono abagala kwanga batwala Benjamin Shirwell atacha kuba diva itigire kika mutimana fa bachaus bote ve mu January yali genda masto kwanga twala Benjamin Shirwell ku byaske ne bamulega ko ne balabo basobola kwanti abakubira okumala kabanga obagenda kwanti abakubira miezi mukaga yoka katandikira okumenda tuyanze.